page kwa njinda birako bwetu tukola tusambuza information kubanga gwe ogwo ukola nange nkolo gwange atasobola kwogera sharinga asobola okwogera kola live na buli muntu yena kubanga rera munyindo tulwekula feka mwachimanyi bulungi mu Uganda omuntu bwayogera musango so ngati tujja kuleka babbe batwala ensi yaffe kale checho chembadde mbagamba ku sharinga then bwe tuvaawo njala mumpitire abakulu bano njala mumpitire Muhoozi Kanyarugaba DDG Daily Drinking General oba GMD Genetically Modified General GMG Genetically Modified General Muhoozi Kanyarugaba bereko kuno njala mumpitire yose ekitawe njala mumpitire omugezi wa police enanga ba MP bonna bali mu Uganda mbetaga ku video eno nja kwetagako mukulu gwe bayita Peter Serunkuuma Peter Sekiranda nja kwetaga oli muna Uganda nkwetaga ku video eno nja kwetagako mukulu gwe bayita Dennis Sebugwawo ona awangalya mu ggwanga lya America mukulu nja kwetaga ku video eno bagikusharingira muli muntu yena ali mu Canada nga wagenda kukyusa bulamu na kunoonya ngeri ki Joseph nga omulabo munonyeze omusajja gwe bayita Dennis Sebugwawo abere ku video eno njala mundeterere mukyala gwe bayita Irene wa nyoto na yabere ku video eno mwe wabitinkudde fe tuba twesirikide ne mutandika okutinkula entalo njala mumpitire bana Uganda bonna abali bonna gye balina okubeera ab'ebyokwerinda mbere ku video n'abasirikale mwenna abawumuziddwa mwenna mbeta ku video eno tuloke tutandike akatambi ka leero naye ndowooza mbadde mbagesigedda bwa Kigwarugi na Kalowoozo ne kamba we Kigwarugi kale tewali kyakkola sigenda bwa Kalowoozo kamba we Kigwarugi kale mbalamusizaako mwenna banna Uganda kansipenti buli bulungi mwe balikola n'abanyumirwa akanyumiro kana ke Kigwarugi okotola ensi yonna kamba we Kigwarugi tewali kyakkola mwe bange mwe muli maaki muli nsasula Ekigwarugi kya leero nno ngenda kijja mu bigambo byentera okubagamba buli lunaku nti ku nsi kuno tuyitako buyisi tuli bayise tuli mukkabukka akoowa yavaawo ne kuddako abalala naye abantu abeefudde ebbere gye mu nsi muno nga mulooza timwe mugenda gibeerako lubeerera tubasekeredde kubanga essaawa ejjatuuka naawe oveewo kati mu Kigwarugi kyali njala kiweereza mwenna banna Uganda amanyi nti mukyakwana bakyabakwana muyina laavu nkiddamu Ekigwarugi kyali nkiweereza mwenna akwana ne gubakwana nga mukyayina laavu Ekigwarugi lyayo nekibaweereza leero mukiwulize bulungi nnyo ndaye ebintu bingi bitambula ku social media okwo bife Dubai bingi nnyo naye birasi Dubai wokka naye kana Kalowoozo ngenda kabawa oba ngenda bo Ekigwarugi mwenna kibakwateko lumu nakugamba mu Kigwarugi nti mu nsi muno tolina kintu kikyo kya lubeerera era naye nkugamba tolina kyofiirwa mu Kigwarugi kya leero tolina kintu kikyo kya lubeerera buli kintu kyonna tukikozesa bukozesa mu kaseera ke tuba tokiinako era obudde butuuka nga kirina okukuvaako kikuvaako yensonga lwaki n'omwana gw'olina gwoga nti gw'ozadde omwana owwo ow'omuntu mbwezizo nakugamba ng'oyagala okumanya nti omwana si gwo mukuba omutte ojja otegeera nti omwana si wo bajja kukusiba n'ebisumuluzo bisule mu kaabuyonjo ate ng'oyagala otegeera nti omwana si wo just mufaanaganya DNA na musaayi gw'ojja okitegere n'omwana gw'ozadde temufaanaganya fingerprint temufaanaganya bibatu bino kazibe enkulo zino ezirimu bwazino enkulo ezirimu temufaanaganya fingerprint temuzifaanaganya temufaanaganya ndowooza oyo gwe bayita Katonda kati kitegeere nti n'omwana gw'ozadde omukuza bukuza just kuongezayo musaayi you don't own him or her kati nakino kibagamba mwenna mu nsi muno amateeka mwegali ate amateeka muzibe gakukwata mbagamba nti tolina kyolinako wannannyini lubeerera nti oba ofiiriddwe omwana oke kaseera kano nakabadde amukuwaddeko ofiiriddwe emmaalyo kye kiseera kano kyabadde agikuwaddeko ofiiriddwe omukazi gwe kennyini buli kimu kikuvuddeko ke kaseera odde muwepanga okole ekirala naye kasita olemerako ennyo nti buli kimu kikyo ojja kukwala nga oyisa Windows lwaki mbagamba ekintu kino mu Kigwarugi kya leero gwe omusajja munnanga ampuliriza naye omuwala ajja nampuliriza oba omukyala ampuliriza njala tuyiga ekintu kimu towenga ebitiibwa mukowe ebitiibwa tujja kufuna emirembe gwe musajja munnange njala nkugambe muwuliriza bulungi nnyo omukazi gw'okwana ebeera ndagaano wakati wo naye era endagaano essaawa yonna esobola okumenyebwawo oba omuwadde ssente mmeka omutaddemu ssente mmeka waziwaddeyo ng'oyagala tebakukutte mu nsawo tebakubbye no
n'omukyala bw'owasa embaga eyo embaga guwa gye mugamba ogimuwase so si yakugamba nti ogimuwasa nateekamu ssente kalejera kugamba nti ffenna abaddewo mu bulamu bali mu bulamu tutuuka ekiseera n'obanga omuntu tewategeera buzeebwe nga naye teyategeera buzeebwe waliwo abantu abalina emize nga tegigumiikirizikika n'osalawo nti aha twawukane omuntu singa akugamba nti twawukane muleka agende you don't own someone's life muleka abantu babeere golabo yawukana ne kitawo n'ogera n'ozimba amaka gago olabo yawukana ne nnyoko n'ogera n'ozimba amaka gago lwaki omuntu bwakugamba nti nkukooyo omulemerako please ebyo ebintu abasajja mudda ku social media ne mudda ne mwekata musimanyi mukazi wange namusasula ente no nga bw'ogenda mu katale n'ogula emmere n'ogirya neggwawo ne bw'otyo omukazi omusikiriza okujja gy'oli kitegeeza nti walina okuteekamu ky'otaddemu si kyalubeera tiwagula nti wagula bulamu bwa muntu omuntu bwakugamba nti ntaba kitegeeza nti mute naye mukola ensobi omukazi agenti nti omukazi agenti nta n'olemerako ekivaamu n'okwata omukazi n'omukuba n'omutta ne bakusiba amayisa naye ng'ekintu kibadde kya ddakiika 2 nti twawukanye gwe omukazi omusajja agenti mune twawukane tukite tulimu agenda akola ki olemeddeko mwekubye omwasse munne bagenda kukusiba mayisa lwaki njala tukkirize nti ekintu bwe kiba kizze tayimu ekyuka ng'omuntu alina okuvawo ekintu kirina okuva mu bulamu bwo njala mukkirize teweesiba ku kintu tulina n'olugero lugamba nti bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko mu ngalo kyovula omuzungu yateekawo etteeka n'agamba the moment omuntu asaba divorce kiba kitegeeza nti babiweddewo mwawuka naye gwe Uganda omukazi n'olemera ku musajja azifuba mu kutondera no wabagaye nti kiwedde tambula ogenda onoonya abasajja abalala omukazi musajja baga nti kiwedde tambula nawe ogenda onoonya abasajja abalala tebamukusibaako gye mukoma okulemera ku bannamwe gye mukumufuna obuzibu olane gomuzana nagana naye mwawukana mu ndowooza n'embikolwa gwe kiki oba olemera ku munno bw'olabanga embeera esusa ogw'omulamu zitambula ogende genda mu mateeka abaawukanye n'ebintu by'okulwana n'otandika okuba munno omufiirako linga bomufali bajja kukusiba n'obulimu ababusibe ovunde mu kkomera oyike windows ogenda okuva n'ensi yakyuka dda yavaawo kubanga walemeddwe okutegeera nti buli kintu kirinako akadde wekiggwerako ensi netambula ate kusigwa asose mu nsi muno ensi yabeeramu dda abantu abaagalana ne babeeramu bakyalimu bajja kubeeramu mpaka kaddala ligivuunika n'agiza gye yagijja ndoza mu kiwuli kibadde ekigwero gikyaliwo twala okutandika vidiyo kale oba tugitandikire wakansoka akalango kano kansoka akalango kano alright mwenna bannayuganda abaagala okutambulako n'ogenda okukyala mu ggwanga erya Canada waliwo conference eno bagiyita the 3rd annual gender based violence ejjatangirana ku 29 omwezi ogw'ekumi n'ogumu mwaka 2024 ekomekerezebwa ennaku z'omwezi lumu December 2024 omulamwa gwayo baguyita gender based violence and integrity ejja kubeera mu kibuga Toronto ku airport Marriott Hotel ku 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5 ng'oyagala okumanya ebisinga ojja kukubira mu tesitesi wa conference eno oba semina eno omukyala Veronica Jumba ku simu ye ey'omu ngalo nga ojja mufuna ku simu ye eri +16479290340 omukubire akubuulire biki ebyetaagisa okuba nti mugenda mu maaso na buli kimu nga bwe kirina okutambula ndowooza kansooka empisewo ebintu bino 2-3 tuveewo 1 ng'ocomrade yenna ayagala enkyukakyuka ng'okola live oba ng'osharinga video mbasomeseza ebbanga ddene ekigambo kye bayita diversion abamu kibalimi okutegeera bacomrade mbasomeseza ebbanga ddene ekigambo kye bayita diversion kibalimi okutegeera 1 lwaki musharinga kividiyo ky'omusajja wa NRM w'empigi ali mu kukaba nti bamuyambye ng'abaana bali mu kkomera bakomrade bafuna ffe bali mu kubawamba ebyo byonna ebintu Museveni abiteekawo kubabuzaabuza oba tebamuyambi obuto weebuli omugwa weeguli asobola okugenda nabba mobile money bamukuba essasi n'afa simpazi that will never tumuwona ne bw'osharinga kiba kitegeeza nti okwatiddwa diversion ya Museveni
Okitegera ewokubanja amanyiyo nego omusharing wanga ganti katuyambako Museveni okukola diversion ekyo mukitegedde bulungi nnyo ekirala nde mutambuziza kigunde MP baba kutobujega parliament bana baje kutobujega bana Museveni musajja atula ku meza n'abantu be musango ne bakulietinga diversion nga yagala ekwata amawulire bali mu kuba show ya president yabadde Bungereza kubanga kiyabakoze enkoko ekikola bazzukulu baayo kati okuleetera kisa kya Yesu bamuwadde Washington RDC nga mu constitution tebuliimu gogo otegera unaku kyabitambuza kamba dizo katunde babega Yoseri yawaako Alhaji Nassan Tegese bagala owa minister nenga akimenti Alhaji Nassan Tegese bagala talina adde bitabo bitumususa mu P7 wa P4 wa P6 era nga akimanyi titasobola kuyita mu kakunguta ka parliament okitegera era sebagala bave mu obuyinza yakubira abakulira akakika kakungula baga nti bageza n'ayita mu kakunguta kubanga singa abayagadde era akuba bukubisimu nti oyo ayitewo eriyo mu parliament omwo nga talina adde senior 4 certificate nga niya senior 6 tagirina kubanga Museveni ayogedde kati mwakitegedde nti etteeka teririiyo eri assistant RDC teririiyo mubuukidde ba parliament no eyo babateze diversion kati kiri ku mawulire simanyi eyambulaze kibadde kimugwa mu diversion mukimanyi bulungi mu constitution teri assistant RDC nga n'omusajja gwe babawadde mukimanyi nti bwetudda mu bazita ethics and morals talina wasobola kuyimirira kukola kintu kyonna mu Uganda nene mukiddako ne mukiwubude ne mukiyalinga diversion kati yakutta amawulire buli omu kyekiriwo tuvudde ku nsonga ez'amakulu tuli ku kintu ekyekisiru bane muve mu diversion zimbeegayiridde baganda afe bali mu kkomera bali mu bulumi president ali mu Bungereza ali mu kulobinga akola bintu by'amagezi muleeta diversion bitambuza timutambuza bintu bya kisiru owa NRM bwebate bamusasudde omugwa gwa 12 akatwa ka 5 esasi gendo be mobile money bakuba esasi ofe oyo tumuwone mukitegeera temuwa bantu budde tuve ku diversion bateze dai bakutegeera bakutegeeri kati ekyemotoka kyavuddewo babaletedde ekyono kisa kyagundi kyamanyuma babaletedde uno musajja wa NRM sijja banene naye mulengerere ekewala ekyo nkivuddeko kati ndoza katutandike video yaliro mu butongole tugenda gitandika tutya kati gitandike nga nsooka okuyisaawo obaka buno si bwandisoose ne kansoke mbutegeeza olwali naku z'omwezi ziri 24 ezaakonka ku mwezi ogwokuna omwaka 2024 bono obubaka bonna njagala bugende eri mwenna Abaganda n'abaagaliza Buganda emirembe abalangira n'abambejja basaba ne banaava ngenda basaba buli muntu yenna waali kwata Bibuliya yo kowola bajjajjaabo osabira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka tali mu mbeera nnungi nkiddamu gwena Munnayuganda ng'oyagala emirembe mu ggwanga ng'oyagala Obuganda nkusaba okwata Bibuliya yo okowole bajjajjaabo naawe kennyini wesse mu kusaba osabira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi tewoomya ddigobe nga bwe nsinnambula ensonga zino nga Abaganda abamu beewunzise balowooza nti Lumbuye byayogera si bituufu mbagamba musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka obulamu bwe tebuli bulungi essaawa zino twogerera kale saagala mugambe nti saabagambye buli kimu nkibagambye yalatandika video n'ensonga laki njagadde nsooka empisewo akantu ako buli omu asooka ateeke Ssaabasajja Kabaka mu ssaala ze mutegedde bulungi nnyo aho tuvuddewo katandike ne mukulu Enanga Fred mukulu Enanga Fred omwogezi wa polisi nkulamusizaako ssebo kansupensi oli bulungi yebaleko gy'otuusako engalo munnange nakulabye ejjo ku TV n'ennaku eziwedde ng'ojja oyogera ebigambo ate kyenkwagalako kiri ekintu kimu otuula bulungi nnyo nga onekedde bulungi mu byambalo bya Uganda bya bannayuganda basasula omusolo confident n'ojja n'oyogera ebigambo nga tosekanamu
n'olimba ensi n'ogitiisatiisa n'omala n'ogenda akakakodyo ko wakayiga bulungi nnyo nekyo si kyekikulu ekikulu kiri nti enanga Uganda gy'olimu naye wootudde ogw'omulimu ndowooza oliwo kaseera mpawe kaaga ekyakuteesawo awo kubanga baamanya nti enanga bwe tumuteekawo najja n'ayogera teri agenda muvuunana ku bigambo byayogera naye remember enanga tolina passport baagikugyako ne famire tesobola kufuluma ggwanga okujja okuwa information waaki tebaleetawo Munyarwanda pure najja n'ayogera ebigambo by'okudda okuswaza erinnya lyo enanga Abanyarwanda bangi bali mu poliisi lwaki tebabaleeta bwe bannayuganda bannakabala mulemi okusooka okutegeera ni Museveni akozesa nnyo ekifaananyi kyammwe onookuwona erinnya lyammwe mu public nga temunategeera enanga okimanyi bulungi nnyo description za uniform z'amagye za poliisi neza buli kimu kyonna neza SFC era okimanyi bulungi nnyo nti mu Uganda mulimu abaana n'ebyana nti bwe kituuka ku muntu atawagira Museveni oyo abeera mulabe eri eggwanga na buli kimu ne bwe kituuka ku muntu awagira Museveni ne bwapama mu kkubo ne bwapba omuntu oli teryamuvunaana mukulu waliwo bannayuganda abali mu makomera olw'okuba nti baali bawagira enkyukakyuka nga bo bali basuubira teggwanga lifugibwa bubi abaasiba nga bambadde engoye emmyufu n'obukofiira bumyufu nga tebakutumiza muntu n'omu waliwo abo abawagira gavumenti ya Museveni abasasulwa ensimbi nga bambala full military attires nga batambula mu Kampala balina n'ababakuuma bammundu nabo bennyini balina emmundu temubakwatako naye nga bali mu music industry bali mu art industry n'abamu ba individual tebalina kye balina engoloba nti bakolagana ne gavumenti temusobola bakwatako kati mukulu enanga okuvaayo kutiisatiisa abaana ba Nuupu ne mugenda bakwata biki no mu nsi zino ezaffe zitulimu ezaakula waliwo etteeka nammwe Kampala gye libayita poliisi n'omuntu wa bulijjo waliwo n'ebintu ebirelated okuba nga bifaanagana n'ebya bulijjo ate wano mu Bulaaya yunifoomu ez'amagye ziri well marked bulungi nnyo ne mu Uganda bwe kitebe kyandibadde nti wandibaddewo etteeka nti singa osangibwa ne yunifoomu y'amagye ng'eri marked nti y'amagye ojja kuvunaanibwa niyo omuntu ayambadde ekintu nga tekyefaananyiza njagala ombulireyo gyeki mu Uganda eryambala full combat nga myufu Fred Enanga njagala ombulireyo gyeki mu Uganda eryambala full combat nga myufu njagala ombulire traffic department ki mu Uganda ng'eyambala white n'eyambala n'enkofiira myufu teriyo zino ensi zaakula zaateekawo amateeka nti waliwo military attires oba uniform nga ziina maaka ng'okusanga nayo musango naye nga bino birelated tebalina busango bagenda kuvunaana kati mu Uganda naawe etteeka gye liryo limanyi nti gye liri uniform z'amagye enjawulo nnyo kuzimwogerako njala kubuuza magye ki mu Uganda agayina full combat nga ya red tegaliyo so omuntu wabanga ayambadde ballet ya Nuupu ayambadde ovulo ya Nuupu nga ya red that means your costume ya muntu okusinzira ku ekyo kyayagala so si w'amagye naye gwe musajja mukulu bakusindika nojja noyogera ebigambo ebitali ku mutwe n'amagulu ne weeswaza n'abaana bo in fact abaana bagamba nabo nti gwe ono mutabani we ne baseka naye tuyagala kitegeera sigenda kulwako naye ngenda kugamba abaana ba Nuupu bali mu makomera essaawa zino lwakwambala ngoye emmyufu naye nkugambye waliwo abamu bali mu music industry bali mu art bali luddawa nga balina emmundu balina abakuuma balina ne uniform full combat tembakwatako kubanga bawagira gavumenti naye abatawagira gavumenti bemusibanga ate bambadde ebintu bitafagana n'amagye okitegedde bulungi nnyo essaawa zino mu Uganda okwogera ku nsobi zonna ezikolebwa gavumenti musango gwa naggomola era bakusiba naye ng'okulya enguzi mu Uganda n'okubbasereza omuwa omusolo si musango mu Uganda mulimu omusajja nga mwamugamba nti yali akulira ADF Jamiru Mukulu ng'awolezebwa mu kkooti y'abantu ba bulijjo naye ng'abaana baffe bacete Bolivia Nalutaaya baani bonna bali mu kkooti y'amagye ku nsonga ki osobola obyawula ebintu ebyo enanga nkuvuddeko njagadde kutegeeza ebintu bino emukola biri on record mu archive mu ebiri era ensi ebiraba simanyi toliddamu n'ofuna visa kebenga ya Kenya ku bintu by'oyogera gwe nkuvuddeko
kati njala soka genda ku nsonga enkulu yatulese then tuleka tusimbula video etandise. Kansulenti baganda baffe bonna bali mu ggwanga lya Canada muzze bulungi nnyo njagala munseremu ka video kana mukasaasanya eggwanga lya Canada America wonna mu diaspora wonna kabatuukeko. Era kansulenti omukulu abantu bano bonna batumi batuuse kubayita Dennis Sebugwawo ne yatwala ebbugga ekkata ne lifira mu container n'amala n'adda oluvannyuma lw'emyezi 3 nga ne transport yambuza naye atuuse. Waliwo yatwala ebbugga ekkata. Container zagenda tuuka yaze ordering nga ebbuga lyafa ina kudda buzi Kampala kansulenti yatuuse. Kati katutandike video mutongole. Okusookera ddala nabagamba eno video kangibaddemu ngibazannyire. Wetugenda okujja video ya leero tutandike bulungi nnyo. Eno video muduule bulungi nnyo kubanza ne bazinzirizano nga nabyogedde nga babifunyeko information. Njala tegeza bana Uganda mwenna eno security alert yembasoka nayo. Mumpulirize bulungi nnyo eno security alert. Nzize ngamba nti WhatsApp groups nungi naye ate mbi. Bemba munetegereze emirundi gyonna gye mbadde ku social media ne bbanga ddene nze siwali munsi WhatsApp group nagala okola WhatsApp groups. Olw'ensonga nkimanyi nti WhatsApp groups mbeera mbambega ba Museveni. Kati okusinziira ku sources zange bangambye bagambe bategeeze. Bw'oba omanyi ng'oli wankyukakyuka ng'era omanyikiddwa nti oli mu byabufuzi ne oli WhatsApp gy'osigalamu ya family ne WhatsApp group ez'ekyalo eza business simanyi ez'okumulimu simanyi ezawaki muziveemu. One, ekitongole muli ISO CMY bayina enteekateeka okulangirira nti WhatsApp groups zikozesebwa batujju mu Uganda. Bagenda teekamu oba already mu WhatsApp groups muli mbambega abajjamu conversation zammwe ne baziwa ebitongole muli Chieftains of Military Intelligence ne ISO ne police ne SFC era ogenda okulanga batandise okutrackinga omwomu nga bakukwata nga weebuuza bakutte ddi kubanga WhatsApp groups ezo muli mbambega ba Museveni abagenda batrackinga WhatsApp groups zibo. Kati mbategeeza bw'obanga oli munnabyabufuzi oyagala nnyo enkyukakyuka bwe nga tasobola kusiba bigambo sooka wejje mu WhatsApp group ng'obudde bukyali otherwise bagenda kutrackinga bakwate. Mbagambye mbategeeza ekitongole kya CMY ekya ISO n'erya SFC bateekateeka okulangirira nti WhatsApp groups bubinja bw'abatujju mu Uganda obulwanyisa okujjako Yoseri n'okukyankalanya eggwanga so nga ate bakikola mu bukyamu kubanga WhatsApp groups awo tetugenda kulwawo njagadde bajjukiza. Kati mwalabye ekibaluwa kiro kitwala omunaku ekyafuutuse mu ggwanga erya Canada nga kirimu bula n'ebigambo ebirala bwe bityo. Ne wabaawo eyatwala ebbugga ekkata konteyina yagenda otuuka nga ebbuga limaze okufa nemyezi 6 gyamalayo ng'ayagala ate ngaloza bagenda ddikolamu obuwunga tebasobola ddikolamu buwunga bw'ato ne tiketi yasaba okudda e Kampala gy'aleekaanira nga zakibuukidde mwemu kubuukira ebyo teri amukwatira nsawo. Kati njala soka bategeeza abantu muli mu Canada mujje baliko gye mutuusaako engalo brother. Okusookera ddala njala bagamba n'obuyinza buli muntu waali tewali buzibu. Tula wansi oli omugaati gwo ne chips zo n'enkoko yo era weenywere ne kabbiya kubanga ntera bagamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu butyo n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Kati abakulu bano eyawandiise ekiwandiiko kinamutaika ekitaliko mutwe n'amagulu in fact yabayambye buyambe era mwekubireko mu ngalo wadde muli ku live. Eyawandiise ekiwandiiko kino yabayambye buyambi omanyi abagade wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza temutya mwajjira mu mateeka mwafuna visa ne mufuna air ticket ne muyingira mu ggwanga lya Canada ne muteekayo asylum claims za mukitegeeza muli mu mateeka mu ggwanga lya Canada tewali yava mbire tewali yalinnya lyato nti waliwo yayita mwena mwayita ku migration bulungi n'obakoneramu okuyingira so eyo process it's officially you are known in Canada mukitegedde bulungi temuliyo irigale so musooka mukitegedde bulungi ekyo kisookera n'ekyokubiri. Eyawandiise ekigambo ekibaluwa ekyo kibakuntumye mayina bagamba nze njagala nnyo okukolagana omuntu nga teyasoma naye ng'alina common sense dani okukolagana omuntu alina eyasoma naye nga talina common sense. Eyawandiise ekibaluwa kino agamba yasoma era mugezi nnyo naye bambi obwongo talina
wawandiise ebbaluwa eno first and foremost ebbaluwa bwe tuba tuwandiika ebbaluwa kubeerako gwe yagiwandiise endagiriro yo ne gwogenda osindikira ebbaluwa endagiriro yo n'oteekako n'amannya go ne contact ne address naye ebbaluwa gye wawandiise mukulu tugenda tandika mpola mpola tugenda tandika mpola mpola ya mpola mpola ya tugenda tandika mpola mpola mbagambye ebbaluwa yeeno ebbaluwa gye bawandiise ebbaluwa ne baba giwandiika wano wasooka wano oteekawo details ez'omuntu naano gw'osindikira ebbaluwa then wansi n'oteekawo amannya go n'endagiriro yo whereby nti goweereza ebbaluwa ayina okuddamu okuweereza ebbaluwa kye bayita reply mu butongole neka tewataddeko address yo email address simu yo na buli kimu kitegeeza ebbaluwa ne bw'onoogiwandiika bagenda gikuddamu nga basinziira ku ki egyo bayita ebbaluwa kiro kitwala omunaku kati ekyo nga tukimaze wandikola ekintu okulumya omuntu n'obuzika ng'oyambe meyambe ekkiriza bannayuganda bonna abamanya gammwe agaateereddwa muno njala bagamba nti babawadde blank check confirming asylum claims zammwe whereby ono yakiwandiise gagamba nti mwenna muwulima empindi ku mabega gavumenti ya Museveni ng'ate byemwogera si bituufu naye ate ne yeewuunya nti abantu bayogerako already bademonstratings 1 week back nga balaga obutali bumativu mu Uganda engeri gye bakwatamu n'okutta abantu ebigenda mu maaso mu Uganda kati najja n'akola ebbaluwa naye teyataddeko agiwandiikidde mu kapasite ki yewandiikiddemu kuba yagambye nti sincerely concerned citizen, a citizen of which country? Sincerely concerned citizen, or a citizen of which country? Omutuuze wansi iki tekuli simu, tekuli email address, tekuli address. Kati go wandikidde balo agenda kuddamu atya. Tewali. Kati kino kye bayita kitwalo ebbaluwa in fact ya confirming the asylum application zammwe okuba genuine. Kye mbagamba nti okola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Munywe ka champagne ono yagiwandiise yabakonedde mukonezi kubanga yawandiise ebbaluwa kangibaddemu katono wano yagambye bw'ati. Yagambye the Right Honorable Mr. Justin Trudeau, the Prime Minister of Canada, Office of the Prime Minister, 80 Williamton Street, Ottawa, on K1A 082 Canada. Kati okumanya obuteebuza butambuza amazzi ekiro. Ensi ezaakulaakulana ezirina amateeka. Buli department oba ekitongole kyesimbawo bulambirira kye tuyita independent organizations oba independent departments. Kati ono okuwandiikira Prime Minister is less concerned about the migration process and asylum seekers. What do you know kuwandikira migration? What yawandikidde migration? But munywe soda mulamuna mbigire. Munywe soda omusigale munabe mbigire. Ono yawandikidde Prime Minister. Nenga Prime Minister gwawandikira si akwatagana department y'okuyingiza n'okufumya abantu mu ggwanga. No. Tugenze maaso n'agamba. A concern regarding all the abuse of Canadian refugees system by the National Unity Platform Canada chapter. N'agamba nti ye ng'omutuuze afaayo awandiise nga yeemulugunya ku chapter ya NUP e Canada mbu ekoze etyoboola ekitiibwa nga ekozesa ekibiina kya National Platform nga ekozesa ekibiina kya National Platform ddala chapter yo e Canada. Kyokka omwami ono gwe ngendo bagamba omwami ono yawandiise ebbaluwa eyo wuno wano omwami bamuyita Dennis Sebugwawo yawandiise ebbaluwa eyo omusajja ono wa NRM naye bwe yali nga agende Canada n'okufuna empapula ate recommendation emufunisa empapula yasaba ya National Unity Platform nabagamba nti amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo. Ompulya bulungi nnyo omukulu Dennis Sebugwawo ono okusinziira ku yakikoze bwe mbadde nsanya video ya WhatsApp groups nabagambye nti WhatsApp buli mbambega kati jukira nti comrades baffe bewandiisa amanya balina okugenda okwekalakaasa kati omu ku bantu abali mu WhatsApp groups ezo ndoza yajjamu information agiweereza omwami ono
kwe kubanga yawandiisa amanya gano gonna kati okubiwandika it's not a problem n'okubijjamu naye eyajjeemu ye mukyamu ate ne gwe yabiwadde si musiri mulwadde mbuuza lwaki omukulu ono ndowooza ate era ya sponsoringa NRM symposium mu Canada naye ng'agamba nti mu Canada kati ate bwe yakoze ebbaluwa yeerabira nti mu Canada bannayuganda bwe baali bagenda okwekalakaasa beekalakaasa nga basinziira be bano bennyini kati bogamba nti bali iligale era babusinga nope chapter okufuna asylum action gye baakoze okwekalakaasa nga bawerekeddwako poliisi ya Canada gwoba kuwasinzidde okukola ebbaluwa kitegeeza nti you are against what they were claiming all the atrocities which are happening in Uganda kitegeeza you are a government official gwoba olowooza nti wakoze kyamagezi nnyo lwaki embassy ya Uganda mu Ottawa si yawandiise ebbaluwa ku head paper ya embassy lwaki si Minister of Foreign Affairs yawandiise ebbaluwa eyo ku head paper bw'oba oyagala okutegeera nti amagezi olina matono nnyo singa babadde otegeera bulungi olebe towandika ebbaluwa eno kubanga byokola byonna bya kisiru bw'obutasoma naye ng'atolooza nti wasoma poliisi yawerekedde abantu ne beekalakaasa bulungi nnyo boga nti banupu ate bali muzanyo kitegeeza wawandiise ebbaluwa ng'okonfaminga asylum kiremu zaabwe gwe ng'owa NRM piwa kitegeeza wabawadde blank check munnanga osooka nga kwebuuza ku mutwe gwo oba senga omutima gwo naakubula ebbaluwa bagiwandiikamu ate wagiwandikidde muntu mukyamu kati mukulu nga bwasaze tukole ebintu bya ffujjo ng'oyagala okufiiriza abantu bano ng'oza nti wabafiiriza nnyo ekisookera ddala njasooka bategeeza omuvubuka yatwala ebbugga ekkata ne lifa nga terinatuuka kkata nadda mu myezi mukaaga temuwabudde kubanga si yawandiisa ebbaluwa omuntu owandiika ebbaluwa eno ebeerako address olaba ne yagiwandiise original author teyataddeko address ye kati ate oli yatwala ebbugga ekkata ne lifa naddayo emyezi mukaaga e Kampala ate n'akiribi nga teyawandiisa ebbaluwa kitegeeza waliwo ekitagatta naye ate eyo temuvaako mumuleke kati mu baana abasoma kompyuta bagenze ne batiginya kompyuta ne banoonya address omwami ne wewandiikidde ebbaluwa eno era kyagenza okutegeerekera nga author eyawandiisa ebbaluwa no ku IP address ndoza mugira bulungi nnyo ye mukulu oyo Dennis Sebuggwawo kyagenza okuzuka ku website nga yawandiisa ebbaluwa eyo mugira bulungi nnyo kino kyetuyita IP address omwana agenda mu kompyuta n'anoonyereza ani yawandiisa ebbaluwa yagiwandiise lunaku ki kyagenza okuvaayo ng'omukulu Dennis Sebuggwawo yagiwandiise naye ng'ate era twagenza okunoonyereza nga mukozi wa NRM wadde ali mu ggwanga lyaki ali mu ggwanga lya Canada kati omukulu ono tugamba wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika nga oyamba ekkiriza yendangi ni kintu kino ekyo bakiyita yolo ono essimu fere mulwadde adiringa mu human trafficking kyokka nga ate agaana aba bannayuganda ogende Canada alinga mu human trafficking kati mukulu kamba baddire mu yuno wano ayina bagamba nti amagezi gabaga mutwe essimu gejjo ndowooza omulaba engeri gyasinika era ayinza okuba nga naye abulamu nga wakati mukulu engeri gye watinkudde nti gwe kennyini weetinkulidde akabazzi kugulu naffe kutinkulira ettinku mukulu oli Canada recommendation kwa funako empapula bato nazifuna wazifuna nga oyise mu kibiina kya National Platform oli Canada antu yagala kufiiriza bannayuganda kitasoboka
oli ku mukyalo mufumbo ayina amaka ewasibwa empete Canada goli mu kuzigo oli mu kala katakatika nange gwogadde kukola fujjo kwonoona bannayuganda ne kanyono ne family yo ne mukazi goyita mukazi wo ntegeeze bbawe biki bimukola Canada nza tujja kuba tubalance nze lyato bulungi nnyo tutegedde bulungi kati omukulu ono oyo Dennis Sebugwawo Munnayuganda agenda okunoonya ekigule magala eddiba Canada ne bwe yatuuka eyo n'asanga yate omukyalo mufumbo gwe yeevulunga naye ng'ate ne bbawe tamanyi kati naye kambyonoone anti wayagadde kwono naye kambyono manzi lizenzi bw'ojja nange nnyonoona kati kankulabise omukulu ono ali ku mukyalo mufumbo ono nga ne bbawe tamanyi ani yeevulunga mukazi wo mu ggwanga erya Canada kati katubalabise naawe otegeere nti ensi si nnungi nga bw'oyagadde okulabisa banno naffe katukulabise otegeere bulungi nnyo omukyala gwali mu kwevulunga ye Irene Wanyoto gwali mu kwevulunga nga bbaawe ye Peter Sekiranda oye mukyala mufumbo gwali mu kwevulunga naye oye bbaawe kano ne mukyala gwe yeevulunga ono ye bafumbo gwe yeevulunga kati mukulu Peter Sekiranda sebo oli Kampala naye ngeno omukazi wo bamulonda enswa bamulonda nswa ng'omukulu amuliko yoyo gwe bayita Dennis Sebugwawo kati oba oyagala okukakasa nti amulonda enswa ffe byaffe tubeera ne bwino wano mulungi nnyo wuuyo alonda mukazi wa mulonda enswa zibuuka buli lunaku n'azimulondako gwe oli Kampala oli mu nguudo mukazi wa mulonda enswa Canada nkyakuleetera mukulu bw'oba ovuga mukulu Peter Sekiranda oba ovuga emmotoka sooka ogiyimirize totomera anti tukuzika ku 8 uyoyo ono Dennis Sebugwawo ono Irene Wanyoto bawe mubalaze wali bawe bamuyita Peter Sekiranda ali mukanda mukazi wa mulonda enswa ng'oli Kampala oba okola kisimanyi manyi yeyagadde odditi nkuula ffe byaffe tubeera nabyo wano bagadde ofiiriza bannayuganda basuka mbisa naffe katukufiirize owuli ekyo kitegeeza okukola effujjo ku bantu abatakulinaako ffujjo yoyo mukazi wali mu kumulonda nswa emmotoka sooka ogiyimirize totomera mukazi wali Canada bamulonda nswa amulonda enswa eyo yabadde akola effujjo nkyaleeta mukulu ng'emmotoka gipaakinge totomera si omukazi wo yoyo mukazi wo manyi ffe kasita okola effujjo ffe tetukulwamu ndowooza omulaba bulungi nnyo omukazi mufumbo ali Canada bamulonda nswa amulonda enswa mumutegedde yoyo yawandiisa ekibolwa kiba kuntumye tukyaleeta tofaayo muzeeyi Peter Sekiranda emmotoka gipaakinge totomera ali nitukuziika enkya ku makya olw'eggulu sooka opaakinga emmotoka mukulu totomera nkwegayiridde ebintu mukazi we yabireese musanji we yabireese ffe twali tubiriimu n'atinkula entalo z'atajja kusobola kati tukugamba anti wadde oyagala ffujjo kati lukuleetere ojja dduulira nti effujjo bbi ndowooza otegedde mukulu so mukulu Dennis oli ku muka musajja Irene Wanyoto gw'oli mu kwevulunga nga bbaawe Peter Sekiranda ali Kampala ate gwe okola effujjo ng'oyagala bannayuganda bagenda okunoonya okutaasa obulamu n'ekigula magala eddiba okubalemesa ensi ndowooza owulidde bwe kiruma okweyingiza mu ntale zitakukwatako IP address twagifunye bulungi nnyo na buli kimu kyonna kyewakozesezza kati mukulu abantu abali Canada buli kimu kitegedde bulungi nnyo kibawadde ebiddako nze mujja kuneebaza olula nze mukola effujjo sina yankwatira nsawo kati mukulu kati musanji munno b'emmotoka agivuga agizza wa simanyi bo babireese nze mbadde tubitaddeawo naye kasita mwakoze effujjo
yo oli kunswaza omusajja olonda Peter Sekiranda nagge emotoka soko giparking mukazi omulonda enswa nga tomanyi amulonda enswa ye Denesi Sebugwawo yozo omulaba bulungi nnyo yoyo yawandise ebbaluwa egoba na Uganda e Canada gyobera nti akola mu migration kati munnange wandikola ekintu okulumya omuntu n'owonsika ng'oyamuyambe kizi ffe tetukola loosi kuba okola effujjo naffe tukolako effujjo mulaba kuba okola effujjo naffe tukolako effujjo Muzei gundi Peter Sekiranda totomera munnange motoka ngeesoko giparking motoka soko giparking mukazi mufumbo so mukuru oye mukazi wo yagende Canada ali ne kalinkwe omula bulungi nnyo ali mu good life na kine kizezengere kati wo unyo musajja ategera yamuleka Kampala na adda na kine kizezengere bali Canada bali mu kulya sente kizezengere kicho bitegedde yoyo muti nkule entalo ez'amayinja nga masula mu girasi yoyo munnange gwasindike Canada ogenda okunonya sede z'amata eziguli abaana amata aliere bamuwujja ekiwojjolo bw'aba anoonya ssente endala ng'awandiika ebbaluwa bwa Museveni ng'amuwa ssente si oyo mukulufu byonna genda bireeta bikube ku mmeeza kuno ate bw'onnyiza bitaku nyiza n'okusula nga mbitadde n'engatta n'ekyabbaawo ne giwunya bulungi nnyo oli Kampala mukazi bamulonda enswa bamuwujja ekiwojjolo goli omusajja wattu okumaguma bwana simeka ganyo ogenda ofuka osituka ekiro mukazi ali bamuwujja kiwojjolo mulaba bulungi nnyo kati gwe sagala kuwanya obudde njagadde okuteekawo ne mwenda bana Uganda bali mu ggwanga erya Canada mubeere basanyufu nnyo ekisooka mwayita mu mateeka mwafuna visa ne mufuna air ticket ne muyita ku migration ne mwewaayo ne muteekayo asylum claims zammwe eziri mu mateeka omwami ne baluwa gyawa muve ku oli omutunzi yatwala ebbuga ekkata lirifiira mu container oyo talina makulu kubanga naye yabuukidde kibuukire ebbaluwa oligino gibalaze yagiwandiise IP address njibalaze yagiwandiise na buli kimu omanyi oliye ebbuga bwe lyamufaako n'atabuka okwonka tete ayina ekizibu mu bwongo ayogera na buli kimu nekyatamanyi mumuveeko oyo kati mutegedde bulungi nnyo ensonga ezo mwena ba comrade abatambulirako ensonga mu ggwanga erya Canada mwegendereze nnyo abantu bamulina abantu abamu si balungi mu comment abasajja ba NRM bangi nga nyongera okutegeeza muganda wange akwasaganya ensonga z'ekibiina kya National Platform Kampala Central omukulu Remigius Ntambi wegendereze nnyo wa comrade bo ab'ensonga wonna wooli wegendereze nnyo abasajja baga nti gwomu ku bantu abasitusizza emizimu gy'omu Canada egyali gyebase gwomu ku bo tewasitusizza emizimu egy'e Canada bali bamanyi nti nokwe Canada bali bagimala amaanyi kati ogwo aleese obuzibu okuba nti waza okusiza emizimu egyali gyebase ne ba comrade bonna ab'ensonga so mukulu Remigius Ntambi mfana ebintu byentaddeyo bimpereddwa abasunzira ku sources zange nga baŋŋamba wegendereze ne ba comrade abamu abasitudde abantu kati njala bakubira omulango gutakungula kyemwakola wiiki ewedde mukikole nnyo mpaka kuwuliranga n'eggumba lya dikiteta libaluka mu buliri waali buli kibuga kyonna ekya Canada mugende mulabisa omusajja ono ekikulu ensi zirimu security tewali kutiiririra mugende mubalabisa empaka kubanga ono ebbaluwa gye yasayinize yabadde blank check gye muli confirming asylum claims mu 1 nga nfundikira nve 1 eyatwala ebbuga ekkata ne lifa bamakimanyi bulungi nti omuntu abadde yavuma Kyagulanyi ku internet ebbanga lyonna wa NRM yakiriminga nti ate yawandiise yemu ku bawandiise ebbaluwa common sense is common but not to each and every animal kati ate ali ku internet ayogera ng'avuma Kyagulanyi avuma Nuupu ate yaga nti yawandiikidde Canada agitegeeze tabali bali mu bukyamu common sense ne yawandiise ebbaluwa original author
ali mu Canada tatadde address ate awandika ebbaluwa ng'aga abantu aba demonstrating abalaga obukyamu buli mu Uganda nti ate bakyamu kitegeeza ya confirmize bukonfirmize asylum application zammwe n'akonamu stamp mugende mwekalakaasa nga nabo gisimufungize mwe mbavuddeko tugenze ku information endala kansoke mpiseewo ndowooza neno information tuleka tusimbula video yaffe ya buli lunaku. Alright, buno obubaka njagala bugende bwonna eri bannayuganda. Mu Uganda Museveni n'abasomesa ekigambo kye bayita gerrymandering ekyakola okubeera mu byobufuzi. Buli lwabawo okulonda agenda ateekawo offices z'ekimpatira zimuyambe okukola byayagala. Tubadde tumanyi waliyo RDC ne deputy RDC. Bano bonna babeera ba political commissars abakola ebyobufuzi bya Museveni on a daily basis. Kati yatonzewo ne ba assistant RDCs omuli omwajiddemu n'ekisa ky'amakugunyu naye yajiddemu, which is okay. Naye njala bategeeza omulimu gw'abano eyabalonze si yoseri yabalonze genetically modified general yabalonze oba daily drinking general yalonze abantu bano nenga tebali mu constitution. Omulimu gw'abano gugenda kubeera ki? Okusinzira ku sources zange bandaga nti DDG akimanyi bulungi nti ensoli maze zibali batadde ebibiina by'obufuzi ezisinga omungi tezigenda kudda. Kati agenda kukozesa bano ba deputy simanya assistant decoration RDC okwenforcinga election results okulangira enkwezenge za DDG zonna ziri mu opposition zibatagenda kuwa kadi nezisuubira obutadda as enforcing nga balangira results ku district okwotola eggwanga lyonna. So omulimu gw'abantu tebaki bagenda kukola bano political commissioners oba political activists abagenda okubeera nga balina obuyinza okuva wa DDG abagenda okukola ekifo mwenda jala bategeeza nti ono basuubira nti waliyo okulonda. Nze mmanyi nti okulonda kuyinza obutabaayo. Kati bano bonna ba assistant RDC balonze bonna bagenda bakozesa byabufuzi nakuba nti bagenda kuyamba ku RDC ne ba deputy RDC okwenforcinga results ezinaba zivudde mu district wonna ng'ekiba kyetagisa ne bakuba muntu mumwe mu kubasasi nga bakikola. So ndo kitegedde bulungi nnyo, so njala kibeere mu nnamu tegere bulungi nnyo ebintu ebyo byonna nga bidde mu kitegedde bulungi nnyo. Alright, kati buno obubaka njagala bugende mu bantu mwenna abali mu ggwanga lya Bungereza. Ba comrade mwenna buli kibuga kyonna ky'oli ngenda basaba muorganizingeyo demonstration before ng'ennyonyi ensooka ereeta basayiramu seekers e Rwanda tennasituka mbire bya Bungereza. Lwaki mbasaba ekintu kino? One, diri y'okuleeta abanyarwanda kuleeta basayiramu seekers e Rwanda nga omanyi bannabyabufuzi bagiyisiza kati yayise bagenda baleeta. Naye tukimanyi nti abantu abagenda kuggwera Uganda tebasobola kubeera Rwanda. Nkibaga kikimanyi bulungi eyo badeni y'abantu bagenda okuva UK bonna bagenda kusibira mu Uganda kigenda kudda kuffe bannayuganda kubanga twabalaga information yonna nga bweri. Twabalaga abantu bano nga bayingira ba refugees kansukenzire wano. Twabalaga basayira ba refugees nga bayingira. Uganda Robert yengira abanyarwanda baleeta sebisaawa zino baabo uliba ayitawo nga sitegereza bakwata naye kaakati munywanyi baaba abalala baabo nabo basikutefuti tojja kikkiriza nti sibibba mwana wa maama buli lunaku bayita oli ogwasooka tiziizo endala ziyingidde. Ero bansanze neetegese munywanyi baabo
abula baba Uganda tugiveemu tutambule tugende kubanga baba ababulemererwa yo babu nyenga kyekiriwo olwo bawo mwakuba ntambula saabyogera ngamba okutu wabijja kunetera ensasa byona nyenga alright obudde tulina butono bakomredi mwena bali mu Uganda lya Bungereza ngenda basa mu organizing a demonstration ngetegeeza Prime Minister wa Bungereza Saabayindi Sunak nti ebintu bakola byonna bikyali mu system that is scramble of Africa tukimanyi bulungi nnyo naye kye batamanyi nti abantu bagenda osindika bagenda komekiriza nga bayingidde mu neighboring country gye bayita Uganda kubanga bo tebame baagala bwagazi ssente mugambe ekigambo kimu nti one ebintu mukola byonna tebiri mu mateeka gatoga mu mateeka ga nsi yonna kyekisookera ekyokubiri bw'aba awulira nga Rwanda eri safe okuteeka mba refugee asooka akubire home office ekwata abanyarwanda bonna abaafuna citizenship oba abaafuna refugee status mu Bungereza bonna bajjeko obutuuze esooke bazze Rwanda baba wali safe before nga tenasindika muntu yenna bannayuganda bali ebyuke mugambe Sunaka Prime Minister wa Bungereza nti buli munyarwanda yenna yajja nga asaba asayira mu Bungereza emyaka giri gyonna givudde baka nti kati Rwanda eri safe asookere ku banyarwanda bennyini abali e Bungereza abatikke ku nnyonyi abazze Rwanda bwaba yagala kutegeera ekituufu. It's a simple logic and a simple calculation. Inform the UK Prime Minister, but if he said that Rwanda is safe and is willing to deport all asylum seekers or refugees who are right now in UK, he should also first send all the Rwandese asylum seekers who get UK citizenship sometime back. Then he will get to know that Rwanda is safe. He should send back all the Rwandese people who are in UK, who came as asylum seekers first. Kubanga bana basajja batumanyira. Bwanga mu UK mulimu abanyarwanda basukka mitwale ebiri nga basaba bali refugee basaba buda baba wakati bayine empapula. Asoka abajje ko buda bagambe nti akati Rwanda eri safe musoke mu modde wamwe kubanga wali safe. Then thereafter alyoka asindike y'abantu abalala. Ekijja kuba kitegerese bulungi nnyo. Kubanga obujulizi tubulina. Okitegeera? Bwanga Rwanda eri safe asoka asindike abanyarwanda bennyini abali mu UK abasindika bazzeeyo abasindika bazze Rwanda. Ogenti kale ye wadde mwajjana nga basala musikazi katongo bali safe mu ddeyo ng'olwo tebagala kudda waabwe. Ekyo kibangaye mu kitegere bulungi nnyo. Mu kigambo musajja oyo Sunaka kati asoka azzeeyo abanyarwanda bakola ki? Abafuna status ya refugee asoka bazzeeyo Rwanda Rwanda eri safe then yawensi ejja tegeera nti byakola abitegeera bulungi nnyo. Alright. Onjala tegeeza ba MP mwenna ne bannayuganda mwenna nti bw'omanya nnyo ebintu bikwatagana ku politics n'ebyafa bya Uganda ng'olaba Uganda bagifuga gaddibe ng'alenga embwa etunda omuzigo olumwa nnyo omutwe ate obeera mukambwe nnyo n'ensaasira abantu abali mu diaspora abali mu America abali mu Canada abali mu Europe abali mu UK nga bawagira gavumenti ya Museveni naye ng'amala n'omwezi nga tayozezza ssaati amala n'omwezi nga takubye engatto ddagala ayina insurance bw'alwala n'akuba essimu ambulance zijja 6 bw'aba takoze afuna ssente zimubeezaawo afuna akamwanyi naye nga ensi Uganda weetudde eri mu katyabaga naye ng'akyawagira NRM era ng'ali mu kubega bannayuganda abaagala enkyukakyuka. Teri munnayuganda demonstrating kujja ku street ng'akikola just for pressure, no. Abantu abakoyo okubeera mu nsi zino ensi system inagikolera mpaka lwonofa which doesn't apply mu Uganda. Mu Uganda batuma tuweze emyaka 7 tuba tuli mu retirement ng'otudde wakolonda maji emmere yo weri buli kimu ne bali abasajja bakozesa mpaka lwonofa ne bibadde okodde benyine babitundu okulabira ate mbokale kitasoboka mu Uganda. Abantu ba demonstrating olwakuba nti baagala no bakikola okuba nti ekyandibadde kikola mu nsi bali kyandibadde kikola mu Uganda. Na ye bintu bina mu Uganda bikola gadde bekuba bali basiba nansi
N'ensaasira omuntu agira NRM ng'oli mu diaspora lwaki todda wammwe nga bano abasiru. Nga bano abasiru. Banange laba future, si the future. Banange mujje mulabe mwemiti emito muvemu ebyo ebyokwekalakaasa. Mujje ne tuweere ebirowoozo byaffe. Let us this man you seeing right here, like he's got to answer all your problems today and tonight. If you have something to say, bagambe. Naye muli eyo mwe mulekana kati omusajja n'abawulira atya. N'otunuulira omukazi ku myaka gye nga yenna abyudde omumwa gumulingange mabega w'eggunju ali mu UK ayogera ebigambo bitakwatagana. Ebigambo genda obyogerere Uganda oba wali safe era nga walungi. Kano tuna kino ekisajja omutwe gukiringanga akala akali mu kibbo nga kamazeemu wiiki nnamba nga keetoloovu. Asanze otulevu tumulinganga otw'embuzi esabalaavu ali mu Bungereza. Ennyinde mulinga akagatto k'embizi naye ng'ali mu Bungereza tasobola kudda waka. Kati tobyogera Uganda. Wulira. Temusobola kuvaayo kwogera. Bannange come on ekintu kikutteyo. Bannange naye bannaayo okuwagira n'omukulembeze alina essente n'enyuma gwe. Kikutte ekirudda. Bannange mugira ati MK we love you. Balina abantu basatu. Balina abantu basatu. DJ wuli mu kabokisi nono baya nakampacha balina abantu basatu mu karumu babadde nga bategese conference y'omutamivu. Obalaba babo kati bogamba abantu nga abantu obwongo balina butono nnyo then ng'ojja otegeera yenna abudde omwagu munganga babaga w'eggunju mbwali wakitodda Uganda ewalungi kubanga muhoozi talina kyagenda kukola kyembagamba kati abatuvuddewo njana okubikira eggwanga n'oditegeeza nti Uganda abakulembeze abagisooka mbaali bagitegekedde sijjagenda ku Idi Amin gwe mumanyi Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa yali ateekedde eggwanga Uganda mwe mulina okusasula independence ezimu ez'amawanga gatuliraanye ku ssente ze naye bye yakola mwe mwalina okusasula ekifo ewatuukira amaato ku mwalo e Mombasa nga ekifo ekyo kya Uganda wetwogerera essaawa zino Parliament ekimanyi naye nga Museveni ne famire ye ekifo ekya Uganda Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa kiyasasula ensimbi ze nga kyaggwanga Uganda ng'emmeri zonna ezireta ebintu ebivanga bijja Uganda n'endala ezisobola okudonkingawo nga zivaamu omusolo w'ensimbi ekifo kino kyatundibwa nga gavumenti Parliament emanyi bannayuganda tebamanyi so byonna gavumenti baakitunza ekifo ekyo naye teryasobola kibagamba ku TV ku radio abamanyi Mombasa Uganda ebadde ne donking site oba kita donking site eryato weri donking gana amaato amanene so Uganda yali ya Ssekabaka Frederick Daudi Luwangula Muteesa yafa yali yagula ekifo nga space ya Uganda amaato gagobera oba kutikkula maali ya Uganda oba kutikkula maali ng'ekifo ekyo kiri commercial kya Uganda amaato gagoberawo oba ga Uganda basiga Uganda naye nga gabisiga bintu galeta bintu bya busubuzi ekifo ekyo nakyo bakitunze kitegeeza Uganda tekyalina kintu kyonna ku mwalo gwe Mombasa teri agenda kigamba video mugikwata mugiraba teri agenda kigamba nakyo bakitunze kitegeeza tetulina kye tulina mu Uganda kati twali tuli busa nga ntegeeza abantu bonna bamba Parliament mwakkiriza Yoseri n'agenda ne yeewola ssente okuzimba standard gauge railway sente ze mwasayininga sente zonna Yoseri n'azibba n'azirya ensi ziri mu kulaakulana zizimba railway from Uganda tuli mu kwemagaza ng'akabwa akasibe ku ggaali wetwogerera essaawa zino Tanzania yalonkinze train yaayo ey'amasannyalaze Tanzania yalonkinze train ey'amasannyalaze Tanzania yalonkinze train yaayo ey'amasannyalaze
kyokka Uganda tuli mu kwemagaza ng'ate buli kimu sente twaziwa mu 7 tunulira olabe. Eyo Tanzania yaloncheze train ngedduka kilometers 16 buli saawa. Bagimaliddeko obukadde bwa dola, bagimaliddeko obuwumbi 2 mu bukadde 2 obwa dola. Wano bweto bweyimiridde. Standard gauge rate Tanzania yawedde, buli kimu kyawedde. Mwe mu bintu bya kisiru. Zizo Tanzania ogwayo yagumaze. Nkyabalaga. Edduka kilometers 16 buli saawa ya masannyalaze. Kanji baddiremu wano muwulire bulungi nnyo. Kilometers 16 buli saawa. Najua unafahamu kwamba tulitoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Tukaenda tena na tena. Inayokuja sasa ni kubwa zaidi. Tunapotimiza miongo 6 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, historia mpya inaandikwa. Safari ya kwanza ya majaribio ya treni ya kisasa inayotumia umeme kutoka jiji mashuhuri la biashara hadi makao makuu ya nchi, Dodoma. Tarehe 21 Aprili mwaka 2024, kwa baraka za Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tazihesabu kilomita 444 tukiwa pamoja na viongozi wa dini, ni Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa treni ya umeme. Miaka 60 ya muungano, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Gibaita Tanzania. Kati nojje Uganda ewaffe. Nojja Uganda ewaffe n'owulira ng'oyagala kwekuba mu ttaka obulire mu ttaka offe. Ekyo nakyo kigwe bakuziika ove mu Uganda nakyo kigwe. Naye ng'owulira abantu bali mu kusindika busindisi mannya mu ssente z'omuwoomusolo. Yino yaffe munnange. Yaffe ate tunaakola ki?
awuliranga n'amaanyi g'ekisajja kagwamu ninga sente olina ozisasula ze baalya kyana train egaba mukyaka olwetambula erina emitwe gigisindika emitwe 8 gisinga n'ebiyumba ebiriko kyokera erina omutwawo muli mu ggwanga naye nguli ali mu diaspora alinya train alinya bus in fact okusanga omuntu ng'aguze emmotoka mu diaspora aba ayonoona kubanga buli transport mini yonna weeri esobola omumutwala in time obasanga ku TikTok okubavuma basanga mu diaspora bali mu kulyamu enkwe oyo amaanyi gakuggwamu nera nakyakola kati bwe tuyogera nti abaana boogera nnyo era abaana batujju kati nanulidde omusajja ono ng'ayogera ebigambo bino kambazannyira akatambi kano ka muvubuka ono abazannyira akatambi kano abazannyira akatambi kano kono minisita w'ekisiikirizo omupya Balamu ng'ayogera bagenda kusomesa abaana patriotism mu komera either next week or after next week to look at we shall visit prison centers to rehabilitate with the patriotism lectures in these centers to know the challenges and problems these young people are facing in those centers. So we intend to write to the Commissioner General and we hold these patriotism lectures in the different prisons and police stations so that our people know their role as Ugandans. They need to be patriot, not thieves, not rapists, not defilers, not goons. They need to be good people. They should not burn their tarmac. They should protect their tarmac. They should not kill animals in national parks. They should protect them, the wildlife. They should not abuse elders. They should listen and learn from elders. So we are going to have those lectures in a different, and they are open lectures. So whether you are any UP, whether you are any RM, we shall listen to you, and we shall know your problem, and we shall be messengers to your families and even to your lawyers. That is a project that I think is good to reconcile people and also to mend and rehabilitate people. It's a healing process. So we are going to start with the healing process. We are not go to Chitaya to pose around and take photos the way others were posing last week. How do you go to see prisoners and you don't even have a small bag with a loaf of bread? Honestly, in any UPU, Magala nyo butala. Mukuru junior minister oba shadow minister novice minister je baliko jotuusako engalo balambalo gahare gwe kenyini weetaaga redemption weetaaga kubeera nga osomesebwa naawe ofunodde engulu kubanga ebige byonna byogedde biriko gwe wano tewali mwana mu makomera ali mu kkomera nga yeetaaga okusomesa patriotism no already ekintu kye babadde bakola nekitukola wano. This is what we call patriotism. Tusomesa abantu okuba kuwagala ensi yaabwe n'okubeera active okubuuza questions. But the problem is oba ekizibu kiri nti mwe mutula mu office aba NRM temusobola kulowooza nti lyabasobola okuba challenging ku nsonga ezimu. Kati Buganda mugenda kusomesa abaana patriotism ate nga already ekibateesezza mu makomera ya awareness gye balina about their country. Kati ky'oba otegeeza bw'ogamba nti muba protecting obutarapinga nakugamba bala mulumu ojja kunyiza ndeete wana abaana bakuweko obujulizi bwalepingira mu makaago abajja okukolera coursework. Bala bona kugamba nja kuleta na abaana limu abawala abadduka dda mu Uganda nga balepinga nga bajja okukolera coursework. Ne muogera nyumba mutuse mu office bala bona kugamba nkwata mpola munja kujja nja kuleta na abaana bakole in fact kati lwakubanti osobola okukunalizinga bukalengeri gyoli minister osobola batuusaako obulabe nega mmene emala ekyuka bada abaana bajja kuleta information nga balina obujulizi wawalepingira mu gundi mu apartments z'obapangisa nga bazza okolera coursework. Tekuli mwana ali mu kkomero mbu temuli mwana nupugo bali kumwasiba mbu yalepinga muntu taliyo. Temuli mwana nupugo mwasiba mbu yayokya kolasi yamwokya luddawa okuuma obululu okubagamba nti bemukola bikyamu kyekizibu kya Uganda ekyo n'ogamba wateeka ogenda basomesa gwe kenyini weetaaga kusomesa kubanga tuyagala ggwanga lyo. Minister atamayi buvunaanyizibwa bwe sikulabangako kubanga obeera otya minister nga tonenda mukazi waka gwe kenyini tuli mu ffumbo
abaana bo bolinawo simanyi obateeka bamu gwe kennyini weetaaga kusooka kusomesa nakujjanja bamwete kubanga oli mulwadde wa mutula kuba tomanyi ekizibu kyemulina abasajja ba NRM bakuwa ofisi naye nga toyina buyinza Balamu Barugahare ofisi yo bw'ogisoma bulungi mu ssemateeka omanye ebyokukola ebintu by'oli mu kukola si byebiri mu mirimu gye bya ofisi no ekkomera oba makomera mu nsi yonna galina ba counselors mu kkomera tebasomesa bane babasomesa patriotism no mu kkomera basomesa bantu kubayigiriza mpisa nakuddamu kubeera mu bantu okwagala eggwanga kikuli mu musaayi tebakisomesa muntu kati mukulu yogera mpola ku bigo by'oyogera wagambye SG ne Lupu ne presidenti mbubajje bawandike apoyi basabe obatwale wa Museveni nagati bagalo gendo wa Museveni. Who is Museveni by the way? And why do you think that Museveni is very important in Uganda? Museveni is a bandit, he's not a Ugandan. Echuna churchman. That's why inti mwabakozesa bukozesa okujja okukola emirimu gye. Museveni is nothing. Ngobote buyagamba talina kyali. He's a bandit. Omuntu ayagala eggwanga lye tosobola kwata muntu akugamba nti you are making a mistake. Nkino ekikuddamu balamu. Mwandibadde very proud nnyo nti ati Kyagulanyi's regime, many people have come out to talk about the issues of that nation, of that country, Uganda. Nti abantu basemye ebintu bingi kati bategera politics. In fact, abaana emwaka tamwandibadde mwabatadda kubanga eyo simbo ebalaga nti bana Uganda, they know they love their country and they are there to defend their country. Njagala ombuulire abantu basatu mu government ya mwasobola okujja nayogera ensonga zirumira eggwanga eryo. Abaana bano kyebakola bemusiba essaawa zino okusiba. Kyebakola essaawa zino bandibadde ba heroes so sigwa atudde olubuto oyambadde taayi wasazeeko enviiri kati oyogera ng'omuntu obuvunaanyizibwa naye nga obuvunaanyizibwa tulinjera kugamba abaana bano bemwasiba be ba heroes abasooka kubanga kyebakola nammwe kenyini temukisobola aba gavumenti. Okitegedde bulungi nnyo. Gwolowooza bannayufu omulimu gwe tukola gulinga obupande obeera ku makubo obulagirira abavuzi b'emmotoka nti wano waliwo akaseera ezigenda mpola, wano waliwo ekkoona. Okitegeera, wano waliwo ekkoona genda mpola, wano waliwo akaseerezi, wano waliwo akasozi, wano waliwo ekikko. Go slow ahead. Go slow, there is a diversion ahead. Gwe muri bannayuganda gwe tuli mu kukola essaawa zino. Goza singa kuba tekwaliko obupande singa abantu tebafa ne bafa ne baggwawo. Kati ffe omulimu gwe tukola gwakuba directinga mmwe musowe muto. In fact kuba kyekinga nakumanya omuntu akubulya nti gundi okola nsobi kino kikyamu wandibadde omwagala nnyo okusinga omuteeka mu kkomero mu musiba. Nemo omuntu baga nti kino kikyamu. Tanzania emaze gejjirero yaayo. Emaze obumbi bubiri n'obukadde bibiri wa dola ewedde. Uganda tulina ki? So if we come out to talk about this, nti oyo mutemubi. Kenya very soon egenda jiro nchinga across Kenya. Bwe twogera kwa oyo mubi. Rwanda eyayo very soon egenda jiro nchinga. Kino kintu kibagabanda Uganda mugenda kulanga Rwanda ero chinze standard gejiro longe jugudo officially. Uganda tusigale wano wakati ngale tulina kye fakati tulemo okwogera sebo. Tulemo okwogera. Balamu. You a disgrace mu nsi eno. Kati okumanya bana abasajja bafu. Kambalaga ka video kano baguddewo consulate ba embassy. Naye nga embassy temuli mu Uganda n'omu akolamu. Embassy ne consulate ne Beirut. Niyo ogenda kola biri mu consulate ogenda kuti biri mu embassy kati kujje embassy ogenda kuti biri Beirut. Sigenda kuta sound erimu ro corporate. Ngenda kuzanya buzanyika video sigenda kuta sound erimu nenga eno consul ba embassy bagudde mu Beirut. Tebuli mu Uganda no yiyo. Sigenda kuta sound erimu. Obalaba kutandikira kwa soka ku receptionist.
ebiriyo nanansi mwanyi zaabwe ziri awo n'emiyembe bye batunda eggwanga eddamba mutuswaze eggwanga eddamba mutuswaza yo consulate ya Uganda e Beirut nete muri munda Uganda gwalabe mu video mulabe mu muddugavu n'omu ye consulate ya Uganda e Beirut temuli wadde munda Uganda omuddugavu wadde omusiufu ebyo bajjo tayagala byogerako baruga hali tayagala byogerako naye nga awo zangu bagira kusomesa abantu patriotism ndowunya abantu entegera yawe bannange katugende wano kati mwenna ba officers abawumuziddwa mu magye n'abagenda okuwumuzibwa be very careful mwenna ba officers abawumuziddwa be very careful bagenda banyiga omu ku omu bano bawumuza bano Colonel Commanding Officer 21 Battalion. Colonel Johnson Katongo was promoted the rank of Colonel in February 2019. He has, however, over the years, held several ranks, include sigenda balwako wabula mbagabi muri bagezi mukwate passport zammwe mufulume eggwanga eryo ng'obudde bukyali bwe mutali fuluma ebiddako mwe munaamanya kati ffe kye tukola kye bayita awareness oba okutegeeza eggwanga bannayuganda bonna mu nsi yonna bakimanyi nakano kankabazanyire muliko mutegeere bala mukyatamanyi bali aba Canada kye baakoze tebaagala abantu bategeere nono munnayuganda gyawanga yalabisizza Where are you from? Uganda. What do you like most about being from Uganda? I am Ugandan born and raised. So what's the best part of being Ugandan? Eating matoke, which is it's a green banana, which we boil. We have it with stew. Grounded peanuts in a mashed form. Yeah. What's the worst part of being Ugandan? The president is not being Ugandan. Yeah. He's Rwandanese, yeah. He's not? No, he's not. He's not Uganda. No, not Uganda native. Just a dictator from Rwanda. Facts. List 5 mineral resources found in Uganda. Right now we've got gold. As far as I know, that's it. Just the gold. Good. Kati ekyo Museveni kyatayagala ensi emanye nti refugee omunyarwanda dictator yava Rwanda. Yensonga lwaki asindika bambega bangi nnyo okuba nti batawaanya n'okukyankalanya eggwanga. Kati njagala genda ku bantu bano wammanga era njagala bannayuganda mumpulirize bulungi nnyo. Mu Uganda Museveni yali tafunangako challenge emuchallenginga ku media. Kyovola bakozesezza media za Uganda buli lunaku okubanga kubeerako ba panelist abadde campaigninga okuvuma n'okutyobola n'okussa wansi Kyagulanyi naye era balemeddwa. Naye ensi ekirungi eraba ngenda basaba ekigambo kimu eri abantu bannamawulire abaalemwa
nga banoonya wawe bagenda okwesigama botya bwe bafuna ensimbi. Naye kyebeerabidde nti buli video gy'okola ku social media oba ku TV, video esigala mu archive. Era ebibuuzo ebyo bijja kubuuzibwa botya bw'asiiganga ettoomi n'abaakusasula mu kukola ebintu ebyo. Ba YouTubers abali e Kampala mwenna basinga obungi muli state funded okuvuma n'okuvula Kyagulanyi, abasinga obungi mbamanya. Naye ngenda kusaba Mr. President n'ekibiina kya National Platform, omuntu yenna nga tawagira nkyukakyuka era nga tayagala Kyagulanyi mubamanyi bulungi nnyo, era tembawabudde mbaveeko kubanga bali gwe mulimu gwabwe. Naye ate era okimanyi nti omuntu nga takwagala era tajja kwagala ne bw'onookola ekirungi ajja kifuula nti kibi. Ekyokulabirako ebyabadde Bongereza byonna era wabaddeyo abantu nga jje ekintu yakirabye n'ayogera kirala nnyo, abo nabo gye bali. Naye ekisinga okunnuma n'okuntawaanya omutwe ye Munnayuganda ali mu diaspora nga bamusasula pawundi 2,000 ku 3,000 buli mwezi okuba nti abega bannayuganda banne naye ng'asula mu council flat. Njala bategeeza ne concert gye yalina okusooka okubeera e Crystal Palace, bannayuganda bennyini be bategeeza security y'omu kitundu ekyo ne ba property owners temugeze na mukkiriza abantu banno papa okolerawo concert yawo bajja kwonoona street, bagenda kwonoona buli kintu, bantu bafujjo nnyo. Ne bategeeza ne committee ne police. Bannannyini kitundu bagamba no concert ejja kubeerawo. Ninga bannayuganda abamu in fact beyita n'aba bloggers, abamu beyita n'aba elites, abamu beyita ba celebrities nga bali Bungereza awo. Ninga ne ku shati omu yalabiseewoko ate nga mukazi mumanyi eyakoze ekintu ekyo yabadde leading spoiler okwonoona Crystal Palace venue okugyonoona naye nga ate era kyobola ne mukazi gwe oyina ebizibu wazaala ebimongwa. Omanyi abantu abebizibu bagira nga tamanyi lwaki bibagira. Osooka lwaki nze nina ebizibu naye nga neefula nti ndi w'amaanyi naye nga toli w'amaanyi. Mukendeeze empitambi y'obusungu n'obukyayi mutuvumisa. Mumuzeeko ku ngalabi omuntu batumwagala mwesonyiwe. Ne n'otuuka okukwata essimu ogende ku poliisi okuli bannannyini bizimbe obagende bagenda kwonoona ebintu nga ddiri baali babyonoonye. Nga ddiri baali bakyonoonye. Nga goli ekikuli mu mutima kugenda kwonoona show ya musajja oba kwonoona venue ya musajja wagenda okuyimbira. Kati kale Crystal Palace mwagyonoonye n'afuna Intercontinental O2 Hall ali n'akubiramu omuzika bane bajjula. Ne muvaayo ate ne mwogira birala. Kugamba okutegera kwammwe diguli y'obukyayi n'obutaagaliza. Nakoze post which endowooze we ne bagamba that 60% of Ugandans balina obukyayi n'engera kikibaganya okukulaakulana. Ne bwe ngenza okukola ku search ku bintu byadde Bungereza n'abantu kyabaali badde babega okudisruptinga show y'omusajja nga bannayuganda naye nga omubuuza lwaki akola ekintu kino. 1 asasulwa gavumenti, 2 ye ng'omuntu alina obukyayi ku mutima. Naye omubuuza omuntu gwenako obukyayi yakola kinga talina just kiri inborn nti yalina obukyayi mutima. Kyenva mbagamba mwena bannayuganda bali mu diaspora si buli akusenikira amannyo nti aba akwagala. Abantu baseka kungulu naye nga munda balina emitima emikyafu. Ate teri muntu alina mutima mukyafu alikulaakulana nno. Era ajja sigala disguise nga yeebuzaabuza nti ali bulu naye nga yali obubi. Kuno okwata essimu okubira abantu bonna mujula temukkiriza abagala. Yes, kati yabaddewo. So what? Wafunyeemu ki? Na kino kakigambe James birungi, nkigambe Museveni, kigambe Muhoozi. Change bwe bange egenda kujja very soon tosobola gistopinga. Mwasindise bambego okuva ku ssemu ne iso ne esogenda okudisruptinga show okuba nti muntu tosobola ku Kyagulanyi.
is still alive and kicking. Esete mwonona zawerere. Mube singa ku lugambo. Olufu. Okitegera? Sente ze mwonna okuteeka mbasipayi bagere basipayinge kukyagula. Mumala biseera muteeka amalagala mu ddwaliro. Mukole enguudo, muzimba amasomero. Temuna kimugenda kukola. Kati Mr. James Birungi ne Muhoozi. You had a meeting yesterday. James Birungi, Kahanga Mohanga, and the other fools. So this week you are willing to send here 3 Banyarwanda to come to assassinate me. I told you I'm a free man, you come. Mujibaje. Nze sikyade mbanjogera mazima. Bubanga ogenda mugulu kwogera mazima tujja gogera. Mwatudde mu meeting James Birungi, Kahanga Mohanga, ne Muhoozi. Mbo, if you want to destroy Nopu, you first destroy Ombuya. Sikyatya muganda emyaka gye mu kanwa gyampadde. Nenda kabo tuziteyajuweza. Ndi mu magoba ne sijja kutya kye mugenda kukola mu James Birungi. Basasini mu basatu abanye be mwafunde visa n'ensimbi na buli kimu mwabasindise dabajje wano. Namanya ndoza kankusomereko wano ko. Kankusomereko wano kumanya. Kankusomereko ko wano kumanya gammwe abagenda okujja wano. Kuliko Sergeant Clement bamuyita Blood Saka. Kuliko Kopolo Timothy Teo bamuyita Susaida. Bonna bali attached ku SFC ne SMY. So ebintu byomukola byonna mukola byabwerere. That's the wastage of time. Temugenda kutiisa banna Uganda. No, temugenda kutiisa banna Uganda. Temugenda kutiisa banna Uganda. Kubanga amazima gamanyikiddwa. Mwe muyine mundu, mwe muyine amakomera, mwe mutta, mwe muwamba temutiisa abantu. Kati buli muna Uganda alina osasula milioni 3 z'ataalya n'endala plus. Kati tugaana okwogera ensonga zino. Our comrades bali mu makomera bali mu kutte bagibwamu tugaana okwogera ensonga zino. Ekizibu kye muyina mulooza buli muntu ali compromise asobola okubeera nga alimu mu compromising amuwa ensimbi. No, si bwe kiri. Si bwe kiri. Kambaza nyine nakana ka video. Kubana bagamba Museveni alinga ba conductor ba taxi. Yika sta kutusa mu taxi munda. Tonyega ayagala ate bava bweru basinga okwagala. Ye ayagala bava bweru gwali munda bata kya kwagala. Aba ayagala bava munda. Kano ka video ngenda kazanya. Kakuwe ekyokuyigirako. Nti to trusting Museveni n'obulambo bwonna yensonga lwaki faamu tulemeddeko. Wulira. President Yoweri Kaguta Museveni yesambye ebizze byogerwa Minister avunanyizibwa ku by'amateeka Norbert Mao nti Democratic Party wamu ne NRM bali mu nteeseganya ez'okukyusa obuyinza mu mirembe. Museveni ategeezezza nti okusendasenda Mao okwegatta ku gavumenti eramula kuno kakodyo kazze akozesa okukendeeza ku bamulwanyisa. Mukawulidde bulungi nnyo akantu ako. Kati bw'obanga osikiriza omuntu akwegatteko nga yawadde alwanira togenda bikyusaamu nga gwo akakodyo kakozesa kusikiriza abantu okendeze ku namba ekuwakanya. Kyenjagala kyokka mu vidiyo eyo kyokka kyembadde njagala mutegere mu comrade kansala MP kyemanosi toyina kyogenda kukyusa ku bintu kukozi gye watandika nayo ng'ovunaana Museveni ku bukyamu bwe. Ne wanakuwa millions of money biwasooka okulwana tebigenda kukyuka kubanga gwe bakutadde wakutadde period tana kyakwagaza. Toli Munyarwanda, toli wa Kabano, toli wa family ye no. Ye kyakola tawanye ebina by'obufuzi byonna jambojjeemu obateekaawo. Tebalina kye bagenda kukola wadde change. Ogenda kusigala ng'olyasereza Museveni ng'oluba omutima. Kansooke babuuse ekintu kino. Tewali kintu kiri mu bannabyabufuzi abaasala ne bava mu opposition badda mu NRM nga tebasobola kwogera kigambo kyonna against Museveni nga ssente baazibwa ne zibaggwako tebakola decision yonna mu NRM kubanga nayo tebaagala n'osigala. Ekyo kiruma abantu bonna. Tunuulira Mpuuga gy'alina akabinja ke bonna. Mpuuga beera ku mukolo bw'anaasiba n'engalo bw'ati ng'omulaba atanga. Nze nali simenti Mpuuga alina n'endali. N'akalaba Mpuuga nti alina endali. Manyi omuntu w'omwagala tomulabako bibi. Ebibi byonna biraba mmaze mukyawa.
Embarrassment omusajja ayina endali wallahi omusajja ayina endali takyasobola kukola decision yonna kubanga it doesn't matter kankabadire mu kategere bulungi nyakodo ka Museveni mawu wamuleta yakasima etwagala kukola transition biki kankabadde mu kategere President Yoweri Kaguta Museveni yesambye ebizze byogerwa Minister avunaanyizibwa ku by'amateeka Norbert Mao nti Democratic Party wamu ne NRM bali mu nteeseganya ez'okukyusa obuyinza mu mirembe. Museveni ategeezezza nti okusendasenda Mao okwegatta ku gavumenti eramula kuno kakodyo kazze akozesa okukendeeza ku bamulwanyisa. Museveni yagamba nti n'abakolokoota mutabani we Muhoozi Kainerugaba olw'obubaka bw'ateeka ku kibanja kye ekya Twitter. Sigenda kamalayo akugambye ke kakodyo kabadde akozesa okukendeeza ku namba yaawo abamuvuganya. Kati nga nawe leeta omutwe nasaze ngenze mu NRM. You don't matter. Wootegeera nti you don't matter. Buuza kuba minister wonna kubanga they don't make decisions. They first ask Museveni kubanga is the owner of the company called Uganda Limited. He's the one making a decision. Nenga minister mu constitution akola decision. Gobuuza Baruga halo basobola okugulebita mu ministry. Buuza Baruga halo basobola okuwandika ebbaluwa negene ne bawa abantu visa. Alina kumala gisindikate simu mu permanent secretary kubanga toyina powers Museveni kale bakoma limwe namba to mwena babo abogera ku mitimbagano bannabya bufuzi Museveni tena kyakwetaaza wabula obeera wa mugaso nnyo singa oba oli mu struggle oli mu revolution okalakata Museveni kulwokukyusa eggwanga mu mirembe n'engeri yonna esooka obeera more valuable ng'okyali mu sayidi ene wakanya kasita otuuka eri kitegeeza tokyalina ky'omugamba opulidde bulungi oba tolina ky'omugamba awo nawo njagadde mbategeeza obulungi mutegeere bulungi nnyo. Omukono mulabidde bbanga ddene nnyo lyeyita mutabani w'abalangira awo mutabani wa Mumbejja yayita Sava ayina TV bagiyita TV10 yakola ku TV bbanga ddene nnyo n'omufubutula naye omulimu gwe bamukwasa kuteeka Kyagulanyi wansi kumukola buli kyayagala naye sitira nnyo muwa makulu ngenda kuzannya ka video kaddakiika 27 kano then muleki kyalinge mu katono nnyo mayite mwagala mulaba nenjala muzannya ka video kano muleki kyalinge mu katono nnyo omanyi tuyina ngombe egamba nti kyotasobola okirekeranga muno n'akisobola kyovula baga nti ekiwoomera matama abiri bwe kiba tekiwoomera matama abiri gweolaba nga alumbuye programu zaakola si ntuufu kwata essimu yo kola programu entuufu ezizo people will follow you bwolaba Kyagulanyi nti alimba gwatalimba oyina mandate etandika political party yo n'otalimba bantu mukulu dini Sava mission gye bakuwanzibu nnyo oyinza n'okulema ogizimbamu ennyumba if I'm not mistaken tosobola kulwanagana na revolution gwewunye ebbanga limaze ng'olwana ne Kyagulanyi bukyanga bakwa contract kikyo kimukyusizaako oba gwe kikyokyuseko tolina ogenda n'okola video ezimu olumu bonna bakutonagana omwana bategeera lunaku ki not because totegeera naye no first and foremost olina akasajja ku mutima ne wowe oyogera akasajja kakulabika nze genda kuga ekigambo kimu olunaku lw'olimanya nti koosi wasoma nkyamu era togiranyiddwamu ojja kuba oli mu kabuliyo ate nga very soon kabuliyo ogenda gifeesinga okusinziira ku sources zennina wayogedde mukana akatambi olwaleero ne mwami Museveni bw'atyo nze nabagamba mu 2021 nti naye bw'atyo nga bwe mulaba Kyagulanyi atulimba olwaleero n'oli bwe yatulimba yalimba bakadde baffe ngenda bawo Obwakabaka ngenda kukola bwenti ngenda kussawo kino ngenda kuleeta kino bwe yatuuka bw'ati Sserwajja Okoota n'atereera Kasa yasimbe n'okugulu n'eno n'agamba kakati teri kunzijawo
balugonda majja bano mu begendereze nnyo bakaluba mu maddayo. All right. Nze mbuuza mukulu Dini Seva Kyagulanyi yakulimba ki? Oli member wa National Platform? Walonda Kyagulanyi? Nedda. Yakulimba TV gy'ataakuwa? Nedda. Yakulimba nsimbi z'ataakuwa? Nedda. So, ku bintu byogera byonna gy'aloolete nti Kyagulanyi yannimba kino n'atakimpa. Kubanga sikulaba nkono olunaku lumu ng'osinkanye Kyagulanyi oba ogenzeeko Kamwokya oba olina kaadi ya Nuupu. Kugamba bannamawulire mwewe ekitiibwa. Olumwogera ebigambo ne mwoyo kyessa goga nti Kyagulanyi yakulimba. Kyagulanyi yali afuzeeko ddi eggwanga Uganda. Nkubuuza yakulimba ddi ng'ali mu ofiisi ki? Kyekibuuzo mukyajja sookola yakulimba ki? Si ali mu ntebe ageza kulwana kukyusa mbeera nawe ofune embeera ennungi. Nebo gamba nti yakulimba ki mukulu? Just oyogeza Nugu kubanga wayagala osokozemu ekibiina kya Nuupu nekikulema. Mission yakusindikibwa kusobola kuyiza mu kibiina kya Nuupu nekulema. Kati olumbye yengo omwo tosunda kyosobola mukolako bulaza. Kino nkikuwa nkuwashuwalesi tosunda kyosobola kukola ku Kyagulanyi. Wadde omujjako akaviiri okasanga mu saluni osanga bakeezeewo tosobola tolina kyosobola mukolako. First and foremost mmwe kibatawanyanga naye mwoli. Era ebibuuzo bye mwebuuza boyo ono yajja wa ssente in the first place okubanga mugagga. Ekyo nawe nyini kikutawanya. Ekyokubiri weebuuza Bobi ono ya transforming ati okuva mu Bobi oli omukadde okutuuka mu Kyagulanyi kikutawanya. Nga gwe kennyini oganye okutransforming okuva mu oli gwe tumanyi bulakameira propagandalist okufuuka omuntu ategeera gwe kennyini kikulemye. Kati ogatte bintu bingi muganda ngo ojja kwabika Kyagulanyi lwazi bwolwekoonako gwofa kyekizibu kye mulina. Gwe ng'oggyeko TV10 gy'olinawo kyekira ky'olina mu bulamu. Era ani akumanyi? Ani akumanyi mu East Africa? Ni mu East Africa kututte wala. Mu Uganda osobola okukola birthday party y'onoweza abantu 1,000. Mbuuza bubuuza bo mulimu gwenkola nawe gwokola gwosobola okukola birthday n'oweza abantu 1,000. Kati mikwano gye giri mu gundi egiri mu ssako ye y'amawulire osobola okukola birthday n'oweza abantu 1,000. Kuba siroza ne family yennyini gy'ozaala esukkamu abantu 5. Kwotalaganga omukazi wo mwana wo n'abaluganda bakola emikwano tobalagangako. Ova ku muntu asobola okukyusa eggwanga ng'ayimirira abantu ne bamuwulira ate nga gwe omulemeddeko. Ngenda kuga ekigambo kimu nakino kanki okugamba oli neebaza gye bujjawo katono. Kola ebigasa eggwanga ng'obuulira abantu ebikyamu biri mu ggwanga ne birina okukolebwa so ate kulwanyisa yogera ebintu ebirina okukyusa eggwanga. As simple as that. Bw'oba oyagala Uganda ekyoke kola ebyo ebikola okukyusa eggwanga n'okubuulira abantu ebikyamu bikolebwa mu ggwanga bw'obanga ogaa nti oyagala change. Ddali bwe kibanga si kyekyo then supporting ddala Museveni kubanga olinga gw'okubira paasi na sense ekitegeere leka kwebuzaabuza ng'afukaana bakubanga teri muntu atalina side. Mu nsi teri muntu atalina side, buli muntu alina side kwagwa. Teri yajega nti ndi Newton kubanga ne Mweto Commission teriyo ka box baganti kala ba Newton balonda wana no. Dini Seva njagala oganti oli specimen investigation dijina njala mbuulireyo ne Mweto Commission teriyo ka box ke batekonti kano ka ba Newton. No, era kubeerako awagira n'atawagira. Kati gwe oyagala kwefuula nnyo nti gwe oli awo simanyi nti ate nze ndi no tekiriikyo. Nze nganze nkimanyi. Okolera state o destroying abavuganya state nenga gwe tolina watufuulaga nti woogwa. Ekirala ensi ekimanyi nti gwe okolera sente alina sente gw'ogenda naye ate alina sente tokkiriziganye naye. Kati ffe tetulina sente Kyagulanyi talina sente zagenda kuwa abalina sente bamanyi bwe bookolera ffe tumanye ludda n'ebintu by'okudda obuzaabuza mbu ye takulimbangako. Kyagulanyi takulimbanga kubanga tuli wano ku kyekisooka tomulondangako takusinkanangako omubanja ki.
leka ffe balimba naffe aboogera ensonga ezikyusa eggwanga naye mwoto kuyambiramu twogere ensonga zino kijja tuyamba n'ebintu byokudda ku TV n'olumba omusatu akyosobola mukolako tolina nkugambye olina birthday bakuzaala bwe oyagala okumanya tolina kyoli mu Uganda kola birthday ez'abantu 1,000 kabale ba family bokka boyita bwe oyagala okumanya tolina kyoli kola birthday oyita abantu 1,000 bokka lwojja okumanya tolina kyoli goza okwera ka TV ka olowooza mbakulaba nnyo naye nga bambi weerimba gwe buuza bonna bwe kyanga tutandika struggle n'abalumbye Kyagulanyi bali luddawa omuli TV radio station ba celebrities abayimbi bayindi video where are they are nowhere to be seen kubanga otuuka ekiseera nga byogenda okubuulira abantu biwedde ebyekisiru nga tebakyagala kumanya bali mu mbeera mbi amataba gatwala abantu mu Kampala essaazi tewali abyogerako Tanzania good train y'amasannyalaze teri abyogerako ewaffe sente bazi teri abyogerako abaana bawambye teri abyogerako gwe kenyini wano twakulwanira nga poliisi ekkuta mwali mizanyo gyamwe tukulwanirira ne twogera ensonga abadde bakuta kubanga ffe tulumbya buno Munnayuganda naye omuntu avaayo kulwanira eggwanga n'okulumirira eggwanga ate gwe gw'otuulako buli kaseera gw'obeera kazifu nti muntu bw'anaava ogenda kwogera kwani mpozi katugambe Kyagulanyi avudde mu by'obufuja avudde ogenda kwogera kwani style up kyusa ngenda kusaba sikulumbye kugabo ngenda kusaba kyusa enkolayo kano nakalabira nga dino gayo ono kiki bugamba akulimba ki tana kyakulimba takulimbangako batomulondangako toli wa Nuupu kati aba akulimbye ekiddala nze nkugambye teri muntu gwe bayita nti ali mu Newton n'emmotoka yennyini bwe banga eri mu Newton ogiteeka mu Newton oli abalina kyalinda okukola naye amala agisimbula agijjo bagiteeke mu parking as simple as that kati bwoga nti gwe oli Newton simanyi investigation journalist baabo mala biseera nikyo lya kuba Kyagulanyi naye nkugamba ojja kukomekeza nga ne TV 10 ogitutte mu ddiiro lyo nga tewakyali muntu yena gojjako interview wadde akujjako interview gwe kennyini okumanya gwe kennyini teweesobola gwe buuza lwaki onoonya abantu baku interview nga gwe tosobola kujja n'okola program tukola program almost 2 hours nkola program gwe tosobola kukola program ya ssaawa emu ng'okozesa mutwego you analyze tosobola era ofune bwogenda abapanelist bagenda okujja babuuza ebibuuzo ng'oyongerezeeko bweyagala reverse psychology ng'oyongere va ku muntu ajja n'okukola program 2 hours ng'oyogera kigambo ku kigambo naye gwe olina kufuna bapanelist bogenda okubuuza nti kino kiri kitya okyuse bigambo bobanga oli munnamawulire ng'omanyi n'ensi wetambula wandibadde otula ku kamera oga nti kankole program eno nga nsinzira ku nsonga ABC nga bwe tezikola yensobola ki ba YouTubers e Kampala bavaako tebasobola kukozesa mutwe gwe bakwogera nsonga za ggwanga no era ogenda kola nti nalese gundi ayo lwaki gwe tokozesa mutwe gwe kyoga gwe toli Munnayuganda obuuza Munnakenya ba YouTuber babuuza mwenna abali e Kampala abalwanyisa Kyagulanyi gwoleta panelist ayombese oba avume Kyagulanyi ebibuuzo by'omubuuza gwe tosobola byebuuza n'obyogera oba gwe mu Uganda toliimu ne mweteka ne mbanga ba foreigners ba foreign journalists abazo okubuuza azifumwe temuliimu oli bwayogera amazima kati eyo togenda ku nsonga why kitegeeza temuli confident ku bintu bimwogera muti okwogera kati kafa bisobola byogera tubyogere era singa tubadde mu nsi erimu amateeka gagobererwa nga bwe tubyogera ne twandibadde Kampala tubyogera nga tuwali akuba ku mukono nene mukimanyi nti okwogera amazima Kampala kissa namwe mukimanyi nti okwogera amazima Kampala kikwatisa kikuttisa yensonga lwaki mwasala okudda kulayirira okuwemula okuvuma n'okuwaayiriza kubanga bye mwagala mukikombere mu system nga wemuli mulyawo ssente oli bwajja nayogera amazima toyogera ekyo kireke n'okwogera kulinya Kyagulanyi kibatiisa that means erinnya likutiisa kubanga nalyo liri more valuable than what you are doing right now kinjagala obategeeza nti oli bwayogera ku nsonga entuufu toyogerayo togendayo why nibo wanga bogera ku nsonga ezifuma Kyagulanyi agenda mu maaso oli ku nsonga
kubanga mmwe kenyi temusobola kwogera nsonga ziruma ggwanga naye ate ezivunza abalwanirira mmwe ate muziwa amakulu okusinga ensonga ezirina amakulu. Yensonga lwaki mbeera nnyo mu nsonga z'ebyokwepiica, kunywa mwenge, mabaala, kunyumya mboozi, simanyi ono yakotta oli oyo yakoza kibiki. Naye mubuuze ensonga ez'eggwanga tasobola zoogerako kubanga ye sitayiro gye baleetedde mubeere mu bintu ebyo bawunza obwongo. Ayogera ku nsonga z'eggwanga nti oyo mukyamu oyo mubi. Please mwetereze bannamawulire b'e Kampala oba kambawadde ba YouTubers. Mukitegedde bulungi nnyo. Mukama bakume tusinkane ku lunaku olw'okumeka olw'okutaano essaawa zijja kuba 2 ndowooza njabba open roof. Mukama wanaaba asiimye. Mweraba.